Omusajja azze mweyagala. Olaba ekintu kino kye ndi mukola. Muli mukweyagala. Temulowooza birala. Omusajja wange nkola naye nkolagala naye bukolaganye. Okitegeera? Mukyala we ayinza okugamba era asenga Maliyamu anjagalira omusajja nedda. Mbiraga bantu bange ba followers bange abatufollowinga omukwano Mukisenge. Ate bane to followinga nga to subscribe nze. You subscribe then follow. Ogenda funa notification is zibere nga zikuletera videos buli zitaddeyo. Omusajja ono omulaba akwagala ze. Sigenda mbalaga mu face. Azze. Kati gwo mukyala olina omwagalwa wo. Naye omusajja akusemberedde olyawo oli ku ssimu yo. Kumacha chiro kyemisana olyawo oli ku ssimu weekoza toyina touches gwo mukyala omwami alyawo akusemberedde toyina touches. Omwami ayimiridde bwati nga bw'omulaba. Olaba amapeesa gano. Wakati wanoloza space balekawo yaachen. Dira omukono gwo bwe guba teguyitawo soko okolemu akagalo bw'oti. Abakyala mbere creative. Omusajja ayimiridde kati nawe omusajja olina okuba creative olina kukola ki? Omukono gwe olina oguteeka wano. Omukyala alimu kukukwata wano you're feeling something. Omukono gwo gutadde wa olina oguteeka mu bifoofofo eby'enjawulo. Like osobola okugira kano akantu bw'oti naawe n'oyisaayo ogugwo no. Oba kitegeera? Kweko ke bayita okwagalana okwawamu. Okitegeera? Gw'omukyala bw'olaba ng'omukono gwo teguyitawo osobola okukola bw'oti n'obikula essaati eno bw'oti n'oyingiza omukono n'obeera ng'omukwase munda eno bw'oti mu mugongo. Okitegeera? Kyagenda okukuviirako okubeera ng'okwenywegera kutandika. Naye mwe matukako ne mwenjogera mbyo. Nga temufunye bwagazi nga muli awo. Okitegeera? Essaawa eno ono nga wayimiridde wano wennyini ndaba ali mu tageti zange za kunuuna mukira. Essaawa eyo wayima lwaki tosimula zipu nga wano wootulaba etuyimiridde bwoti lwaki tosimula zipu n'olunirana omukira? Abakyala mbere creative eri abaagalwa bammwe. Oba okitegeera? Mubeere ki? Creative eri abaagalwa bammwe. Ebyo byonna byonna obikoze ddira omukono mugamere ebebi munyumye. Omutunulire bw'oti gundi tonnetunuuliza nnyo bingi. Okitegedde? Munyumye mama mbalaga vidiyo ate ono ye vidiyo agifudde gundi. Munyumyemu. Okitegedde? Muyina okunyumya nti naye bannaye bebi okimanyi nti obeera creative. Gino emikono gino girina okubeera nga giri flexible nga gutambula ogw'omusajja n'ogw'omukazi nga gitambula nga we munyumya naye ng'emikono gikoze gikola ki? Gitambula. Abakyala mbeere creative nammwe abaami mbeere creative. Touches ezo zigenda kuuma omukwano gwammwe wamu nga mukola ki? Nga mweyagala. Oba ntegeerekeka? Mugenda kwekuuma nga mukola ki? Nga mweyagala. Kati gw'omwami w'oba oyimiridde awo kiri gy'oli osobola okugira akatebe kano bw'oti n'okakwatirako omukyala bw'oti n'omuwunzika bw'oti n'omunywegera. Oba ntegedde? Omwami kiri gy'oli okusitula nze ndi mukyala mutono kiri gy'oli okumbebba mu katebe essaawa n'ositula bw'oti n'oteeka mu ki? Mu ngalo zo. Kyengezaako gamba okweyagala kwammwe kubeere creative. Mubeere creative bwe muba mweyagala naddala nga muli babiri muli samweya. Oba kitegeera?